Ndibali munange. Naba kyali akubana benaka nyamusibira mu gonja guna agenda ko. Naba mukyala nasiba mu munde nakuteka mu byayi no sobolo guli ya bisanja. Ya awo tukamira nti bajita nama la vibe kumene. Eranga munafe nafa awo tusanto tadde osimbye amakanda natugamba jangu ojakazanye nange jangu otegere olugendo range jangu oteke tofali eri abo abana aba single mothers na gamba sente zivamo tugenda gula school requirements tuzibawe tamwe ni dako. Sone banyabo tugenda kuchikola era go ina bintu bikalu oina bitabu oina peni oina seti oina blangiti oina cheche somero msawo kobe simu eno 0758 985 0000 baro ngameti ebikadda bikiriza kusomero kachi kusomero twale chikadde chitya nsawo za bana bange bali basumada bagenda na university nsawo enkadde bweziri ne bitabu ebyasigala ne chichicho kalbam tuchirekemu kato jako dawe wetu uze mukatono olabe abagalo kuwebe bakole batya noze ngere nabajja kujja mungere ndala bajja kujja mulundi oguddako bibagala bangala bipya bipya gandi bay kakati ngatuvudde yeyo dola na mala abantu nakulwa kola era tubagabe ganda uliawedde ko bane babute bajuka cause lero mande not Tuesday banange wakati ndo akubiri atero wotabulane mande akubiri era mumbira ina obwafu mporogoma boterwa nako ekoze eki kulia kulide kakati ngatuvudde yeyo tuba tujako tujako tugenda ko NBS NBS na favorites wakutindo tujja bachali yake dako tulabe ibintu engere byabitambuza wejako ate Archbishop Kazimba yabagamba te kamune extra gazeyo oyongere namu abantu basobola kukwatibwa ekisa olagentu weto waziza katiza ekizakire kwango tawanyiza bana nalikomira kubunkenke nagamba abage koma bavunanibwe era jakola political action that is okubago banze nkitazewe echo political action ate ku president ebachi ajaba kyusa kyusa ebifate abiwe abalala abaina ensa mpisa discipline kakati ya wuni mtu waga maga maga ya kusubi waga maga maga atuwe na gaza yunga mapia ngabwe gali juke gali kebi gama mwende vukara moja nchiru unji wina genda mbama batu kwa hati kusentezo ula gileba printing aba chimbo nabu na tebalichi bubi eba zanga sacrifice kwa ta sente zayo wejeko wejeko echikuwa yes mwende vukiriza nti ndi mubi kastoza we wali obuzi it's okay bukiriza it's okay nina kusigala ti baganswa bisisaga tege kato kati iragwe ya atuse na gamanu gamanti manya bambaga twala olokwa galo bibyo bufuzi okwagala okusanyusa abantu bibyo bufuzi ne batwala babati nenga atema bati galiga byakwerinda gafurume enchaya lero era nga tutansebe bitibukedde ya furumyedda bukedda be masaka wali bukedde jali ebusiya bukedde jali nimule aluwa jali Rwanda mwamfunyedda namwe abali ku nsalu ya Congo mwamfunyedda ya tukabadeke ni mabega mu sports nga tukabagambye batia bagambye mole bamuli bubi abawagizi ba KCC AFC bamukoye bijuli de body ni bagamba Uganda emeze Kenya bya mizanyo bayan egumide kusen ne kansero okukakanya Man City kale mulimo mukogwa singa yabukedde bagabe abano nyaba bezi baga embozi ya Sandra na Stani atanso kema pasta embulia yo mwala o mulembe guno bagitaddemo simto mubulira ngaba da okulaba ngo kyusa mukubanga bya sinka na bilala tubifana nakonga bya ruli aha ekyo kikulu nyo nani bagama ntino kola ebintu ebisikiriza omusajja kuyingira tataratata ako jake somera bagambe nti baluwa ya singa eriyo muntu gwe wabulijjo bagete wesiga muntu yenna mu kisenge kyo kisenge kikyo kandi mwanyina zagenda imugundi a kisenge kikyo twaba abanoonya bwe bano bagambi batanze Mary anoonya omwami alabika olungi nga muwanvu munene ataina sirimu omwesigwa w'emyaka ana mu munaana okutuuka ku nkaaga nze ndi wa 3-5 omuyaye togeza n'otawaana esimu Omu yae kati yete gira. Oba batamanyi timu yae. Nga yala wali kunnomo. Kale gaba tino abe machinde bo wanyumidwa emiziki ja Pasca. Kulike mwe na mpasca tuwa kulisa. Yo. Yade ni wasemu wachi yade wasemu baka vai. Ya mkulike ni wasaimu. Webale kwa gira mwana wafe. Baga me masaza gabu ganda abafuma bali bazira muntaro babo gedekau. Wano bali masaza gabu ganda. Biona bilu wano Bwaakedde. Baga zoku mko ogusoka. Peje soka gaza wega tiju kila tino epo atambula. Mwezo gwebi ya fayo ngabaka machino kabaka bene alabiseko na chamla abentebe
Empologoma erabiseko eri entebe erabiseko ngegabula abaana ngali mu freestyle freestyle. Yakubye chimuli. Eh babala mwa bamusemberede ne bafukamene banyimya ko naye. Ngali mu freestyle nga singa kale babala mwa ngami nenzu ke misindi. Nenyimya ko ne kabaka. Ngati wali wawo babundi awe. Tewali. Bantu bentebe bacha kadde naye era yabadde bulungi ngatunye ebisolo babuza kubana bwanyumye mbozi. Nabadde mu weekend ye nyinyi. Weekend mode is the weekend we have a day. Wone fana nyiwe nabi kutede Omukama. Okay, ate omgaga mulunda nume. Yono omgaga wafone. Omgaga mulunda nume asude umanyi, asude umwana wa sekandi. Atakese mbaga mauno, mulunda nume edafone. Tuwawe nyumba yenu nga ajirambu za. Kakati omsaji yono, yatege, ayagala ku agena kumukolo kwa kuwasa. Ne meeting nga wano gamba, ezigula wo. Bimubita mchevyo. Launch. Launch. Abana bazze muli aba gaga ne balaganti sente zono nyanga bazirina. Milioni 15, milioni 2, milioni 10, milioni 15, milioni 2. Hakati umomu na gata, mika, milioni 10, umeza. Wow. Ye hamu. Yeah, wow. Hamu nasa nyala zao, 10. Ezigula wu. Kati zina dako sima iki nadira. Abana baku benduru, chukumi kugulawo eh abasajja manya abasajja be yagala eh abasajja be yagala abo omuntu sente za yagala bulambu bwe bonna abiveko na zikula munda munwe musajja waffe chukumi kicho kumeza chuchu chuchu chu nenga ba 15 abiri nga abamaule bebe wunya abala abo 15 unuwabi kale biye nyo nagenda somo Bwaakedde oja kutegera bisi tugeza mu vision the new vision jaje mpapula tumuina era nga tugamba bagambye batya obagambye nti no government ateyo egenda kubanga ewa minimu aba doctor oba abasawo abasoba mu 13 mulukaga anava wanu webali nti bagenda dda tewe balala President Museveni awandikidde nabbanja ku byamabaati byonna biri mu Bwaakedde. Ya bagambye bina byewuunyisa aba omuntu gwayitibwa Bega banabeera ku gundi ku street era n'asaba y'ekikumi bamusanze n'emmundu kijja kitya ali mu intelligence storage. Cooking lifestyle of a Bega. Nganda buli kimu kisoboka. Musanze n'emmundu. Ati kati ayinza okuba ali mu intelligence. Wagudde mudiru za abana mbona. Basura limbi papa kumpi ni polisi wandiga polisi ngabujiye mulaba ninga temfapa. Anzela muyi mbulanga ine ebintu abo. Anzela basanga muli mazali sawa 5 ngabugenze ngagaba change. Bana bako street. Abayira mukagali yali agaba change iranga balance ngabitabo ngazaweze. Emabati 13 eza aganna ndu tugote ganna tegana labikako. Bina biru wano mudeni vision afumio na kwe. Geno mugure ebisinga wo moja okumirijia. Tu agatumule mkatono nyo today atene kakawa kafe ngabulijo. Kakawa mchencha. Nga kutusiduako Prestige Magellan. Tumwebaza baffe atema Prestige Margarine mweba ina kuteka sente munamala vibe ku meri haji ne timu katibali open era buli sabo bakera bakeze tukayo ebintu bitelere baine ebintu ebili ko originongo chikosa che cho dala sabuni aitwa jama oyo wakoza olo sabuni aitwa lanzo oyo wakunawa baine chimiti bachita solio njogere chinde kechi baite banafa bachapa jeno enterprises genda yo gula Prestige muduke kuliyo kompi kaka wa kafe mjafsuru kutueleza ku 0352 anamunana 15 9 0 7 7 2 8 8 15 9 3 oba oja kuita ku simu 0 4 8 3 7 8 7 era kakawa kafe katambude bekati unagamba nina omchala tuli mu chikomera ne chikomera mulimu abapangisa mwa sente ezo kugula ebintu awaka kitegeza ke kameza kamweke muita bwenzi muwa ebintu ebyo tabigula abisaba kubapangisa mpola mpola awo takumunyo takusikali chayo embugumiza ako kumva nyima binga bya unye bulungi msenira kwa nebijiko oya amana ganga wide kuba na nyamba kawo nchaka kugwa chayo tata idi yangu wanteka kambugumize kawo kambe ya wangala bwatu kakati ndogwa muzee muri bwatu we bacho kisulo wachibera mu nyono chiwangala mu nyo ala la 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 muri mu abana nga ye mukweola uli sawa ne t-shirt ya mnoje na baji ayamba de ebikatoba bigabanye bafu zizo bazigabanye buli sawa gena na bampe ku mberenge bampe ku china ba mtu kakati yo yego afuna yavaye mu kisulo kati aliwa kao ya kuguma ile bata bawe ya binyaga yo bunyaza ate
Hani atuta mandaga ngira yi baganga. Ato wasanga ngaba savings nyonyonyo ezo kubasaba ina account anchawo ngatumanyi nga ina cha sterekera erango olichira myaka anga 3 maso. Banange. Achikati awe bachi bafuna basajja abasirise ngo musajja chano kubuza nabantu kuchala ita mwise. Kati ngabuguria bagati kazi uyo. Walusenyente tasabiru senyente ina cha gamba. Muchala nzenkekereza. Mandaga gundi yakumesikirira ku mfumba. Kale twa ya anti akubugumize ko chai wonya agambe kitanti cha chana kinja kizunga ne binika mama agambe mubugumize ko chai wanga akati munago ne agambe ku magezi sibo oli aonga ne chitoe cha sabuni achibasa banange mama na mika muwa mwinga wangala sabuni mumuluje waje mangani ngamuka ngene wakunya atikati bina bikabe twabuze ngate binoga gulo uwo ngena mchapo gule jamu uwo nganoga Mpao atenu wabanda kutakusabe sabuni ya wakwemi. Evyo vyo vyo kunyambi yoko mpamu. Angenda simu na mwachili wanakabalaza. Ama antipali kumisiko wako. Nzenchimaji. Simu na mwachili wakabalaza. Tumanyitia wasaji wa sera mazi. Haa ilakale. Evyo vyo vitu kule vyo. Kati yunu nabi ya chibimpe. Enu simu ni mwana wakabalaza. Panamana baduka za nefumbi. Labalaba toile chuna na kulongosa. Kuyi meri ya kunyemu. Asuka kunyemu ngoe za dadi. Halo. Waikum salam sebu. Kamu udota bino toyinzo obutabisobola bino fine mukibuga bibitawanya. Bibitawanya byanja buleno byakiyaye. Yaye. Yoro yebale nguo. Ekale sebo, sasa tya sebo. Asaumwe gamba chi. Obudde mukama yale kya bulungi tete mukoze nnyo. Yajiza. Kakati siraje kakawa kano. Zejagara kukunye bano nemuja aloje bali. Ya. Na kati wanga noko mze. Zekani nina muli wana wange zejeta kateke. Akunda wata na agena na aga kunda ni amu nyo akutaba matida. Hii. Zekili di jina akutaba. Banangi. Kato msaja ya swala kulatia. I'm going to go to the house. Ayo gambotia. Walai tutegede muli muna genze dol nze darin yang nze ngamba nti omchala aina ompangi sa kirabika gwaya gala mchikomera nga ateleka za kuzimba walala na mpangi sa msajja yegendeleze darin yang TNS tali mubende uyo mukazi kirabika azimba wabwe akunganyeza seminti azimba kalina bambi yegendeze takuba ko ekibati tewali nyo kibati ya wiyo tubabera baba ayo yenga buli sawa sabiriza ni wabaina nga ye anti agala kumba zizi za inamu kati wanunga jasa biza busabiriza baba ayo mwatunga tena nyo zero nyae munyasa
Ajja kujja awulidde emprogramu ewulidde eri muddiriro ku ssaawa eno bagambye batya good morning Mr. Suraj ona gambi wambuga Gerard from Rose from Mattresses for sure that woman is doing wrong a wrong thing I let the woman start buying those things by herself let the man musajja abyegulira ebintu ono bagambye ate waliwo atajja gula bituufu tojja kujjango tagani n'endagala ezirimu ebituli era ajja kugamba mbi Walwa gamenti mba na edora mwani mpadaka ni muka kebi fana ni kunamara vibe Ndi photographer omulungi nze Darren Young Darren Young Walwa teba sponsor haba zenga ba amanyi nazito Sami photography Pozo ujia kujula vila hivi bakubasta yuze kwa ba amanyi Kare bana imuteseza katugeneko nekubala fetu wafunye kama robozi Nga batuwa endoza azabu Amanya gange nze sekitoleko James mbeera ku kyalo bakiyita bulaga ku mwenda abafumba amagezi gemba wa ekimalawo byonna osooka kunoonyereza lwaki omukyala seta aziteeka mu nju azireka mu nju ze bamuwadde n'agenda asabirize baneiba ebiseera ebisinga omukyala bw'aba teyayigirizibwa kyekireeta obuzibu bati yasomesebwa senga oba maama nga akula kubanga omanya nti omwami wange kyalese waka kyekyo kyetuyina obeera nakyo kyetuyina okulya oba alese 12 oba mutwalo oba 15 oba mitwalo 2 kaakati omukyala kyensooka okugamba omukyala ono nti asooke azimbe ekitiibwa ky'omwami ekitiibwa ky'amaka gaabwe buli wagenda mu baneiba nga asabiriza aba atyoboola oba amalamu bbaawe ekitiibwa n'ekitiibwa ky'amaka aba akiye alaga obunafu bwa bbaawe nti tamulekera ssente waka ate ng'omwami ye amulekera ssente kale amagezi gempa abafumba bano kwe kutuula wansi ne bakkaanya ne bamanya lwaki omukyala n'abuulira omwami lwaki agenda n'asabiriza baneiba n'omwami n'ategeera lwaki mukyala wange asabiriza kyekigenda okuleetera okumalawo ensongezo kuba nti omwami ayinza okuba tawa mukyala ono kasente nga kakumulabirira mukyala yenna ayina okulekebwayo n'akasente akamulabirira nti ayina okuba n'akasente nti bw'aba alina kye yeetaaze ng'ekizigo ng'omwami tannakireeta omukyala abaamu n'akasente akagula ekizigo kati kyerabika omwami ono tatera nnyo okufa ku mukyala we naddala ku bintu bye nga ebyekwambala ebyokwenyereza ng'omukyala akaviiri kati ng'ate omukyala ayagala okunyirira naye amagezi nze gemba wa kwe kutuula buli omu abulire munne ensonga naddala omukyala ayogere ensonga eri omwami we nti ekinkozesa kino akasente nakusaba akasente bwekati tewasobola kampa kyekisobola okumalawo ekintu ekyo mu maka kubanga omwami ye aweebuuka naye ekigenda okuyamba omwami okujjawo okwebuuka n'amaka gaabwe kubeera nga tebagayisaamu maaso kuba buli bw'osaba baneiba buli omu afuna endowooza eyiye amannya gange yenze John Bosco Sali nga mbeera masanafu naye abafumba abo amagezi gembawa ndi musajja mukkiriza ndi muntu yakkiriza Katonda nzikiririza mu butukuvu n'obutuukirivu ate nzikiriza mu kigambo kya Katonda nti kiramu kuba Katonda gy'ali kati Katonda gwe nzikiriza agamba nti ekitangaala tekyegatta na omusana tekyegatta na kitangaala
ate n'obufumbo kiba kya kitiibwa. Kati omukyalo ono emize gy'akola n'ebintu byagenda ng'akola biswaza omwami ono ku muliraano mu famire yamuwasa ne mu bulamu bwe, tosobola kumwenyumirizaamu ng'omukyala gw'alina olw'embeera n'empisa gy'aba akola. Kitegeeza nti kitiibwa kye tekirabisibwa ng'omusajja mu maka. Kati ze kyenteesa agerike ndi omusajja omukkiriza ebintu ebyo byonna bikolebwa naye ebiseera ebisinga giba myoyo. Kakati bw'abanga naye mukkiriza omwami ono nga mukkiriza era ng'alaba omukyala kyakola tekimuweesa kitiibwa, agezeeko amutwale mu makanisa bamusabire oba amusabire akyuse. Bw'anaagaana okukyuka nga nze omukkiriza era ndi kubanga ekitangaala tekyegatta na kizikiza, anoonye ekitangaala ave mu kizikiza. Agezeeko okunoonya ekitangaala ave mu kizikiza. Amanya muyiche Nicholas mbeera nsooba kyebandu. Omwami asooka tuule n'emukyala we amunnyonnyole nti amulage nti ebyo ebintu abitegeera ate amulekera ssente. Bw'anaalaba nti omukazi asigadde ng'akola ekyo kintu kyennyini, bw'eba tebanagenda wala, oyo omukazi amwesonyiwe, naye tamwesonyiwa nga tasooseemu bu. Webale kubeera ng'oli ku Bwaakedde TV 1 hatwaba olunaku nno olwaleero, yonna gy'osinzira okugenda maaso n'okubeera ng'otwaba atugamba tweyanza tweyanze ge. Lunaku lwakubiri ennaku z'omwezi ziri 11, bw'ogenda maaso n'okubala abalamu wano omwezi gwa kuna gwe tutambuza, kiba kitegeeza tunaatera okulabika nti nno nago tugukuba olukummutwe oba tugutuuka wakati mpola mpola. Abayizi abazze ku ssomero olwaleero abagenda kutandikirawo okukola ebigezo. Ina wiki abayizi kubanga bakola ebigezo kusinziira kubateeka ebyensoma mu masomero nga babikwasaganya. Kati wabagenda kukola ebigezo olwaleero, wiki ejjo ejja kubeera ya kumakinga bigezo, ate wiki eri enaddako bajja kubanga bawummula, n'oyige ejja kubasanga waka.